بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بدبا الله بزانبا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكنو شاتيكا إرابو المتواجين داكفا نيرواتي tugenda ne tuziika bannaffe mu bimu ebirimu kwe kubeera nga tufunamu ekyokwejjukanya nakyo. Munno gw'obadde otambula naye, munno gw'obadde osula naye, munno gw'obadde onyumya naye, munno abadde atambula nga gwe bw'otambula, ajjulukuse agenda wa Allah subhanahu wataala. Naawe olina okufumiitiriza nti nange kennyini nsigazzaayo bbanga ki okubeera nga nange kino kintuukako. Ate okufa kuno kututegeeza bingi obwenkanya bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omuyivu omu ayitibwa Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yaganti idha aratta surata musaghara li yawmil qiyama, singa omuntu yagadde kufuna kwe kifananyi nakulwa qiyama lugenda kufana na lutya, yaganti bwoba yagadda ekifananyi kitono wonza okulabira onakulwa qiyama lufanana lutya, genda mulimbo, genda muntana webaziisa abantu, tujite genda mukabulisitani, fakhrij ila almaqbara, oyifulume ogende muntana ogende mulimbo, tajidu fiha sharifu walwadhi, ojja kusanga ya abantu ab'enjawulo. Ekitegeeza obwenkanya bwa Allah nti Allah mwenkanya, olw'ensonga ojja kusangayo owekitiibwa yali owekitiibwa gwe bakubira saluti ng'ali mu ttaka. Ato sangeyo nti ono nti ato yali omukopi nenga baliraanaganye. Ono baali bakonkona bukonkonyi nga nokonkona bamala kubuuza gwani omwagazaaki ne bakozesa statement, naye okufa bwe kwamutuukako ali mu ttaka. N'ono yali asula ku kkubo naye ali mu ttaka. N'osangayo abato ali mu ttaka. Abaali abakulu bali mu ttaka. Abasajja bali mu ttaka. Abakazi bali mu ttaka. Kulluhum sawa, bonnanga ettaka lyabamira. Eyali omugagga, eyali omwavu, eyali kabaka, eyali omukopi, eyali omulangira, eyali omufuzi, eyali looya, eyali ki, buli muntu yenna ekyo nno kiraga obwenkanya. Uthaymin rahimahullah yagamba nti omuntu bw'oyingira mu limbo kikulaga obwenkanya bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Olw'ensonga nti ojja kulaba nti ettaka tirisosola, tirisosola wa kitiibwa nti bamuziika walala, omugagga bamuziika wano, omuto bamuziika wano, omukulu bamuziika we, bati fwenna tuba twenkanyenkanye, fwenna tuba mu ttaka. Tewali muntu agamba nti ono yali wa kitiibwa alina olubiri lw'olabako mu limbo. Tewali agambibwa nti ono alinayo omuweereza engeri gye yalina abakozi bamuwaayo abakozi bahausigaalo oba abamuyambako okufumba emmere oba amuweereza ebyokulya, wabula ffenna tuba tuli mu ttaka. Teri alina mukozi, teri alina nti ono akozesebwa bamuwaayo essente alina essente z'akozesaayo mu ntaana, ffenna batuziika bwa peke, bakuziika wekka olw'ensonga nti sente zino zitukozesa tezikuyamba ne banakuziika nekutiya, tezikuyamba nti onaagenda mu ntaana n'ogula soda, onaagenda mu ntaana n'okozesa sente ezo n'ogula emmotoka, eby'omu ntaana bya mu ntaana, essente zikoma ku dduniya. Waliwo ekyafaayo ky'omusajja omu eyagenda mu kifo ng'anoonya omukulembeze gwe yali amanyi nti mulamuzi. Yagenda otuuka mu kifo ekyo yasanga yafwa, ne bamugamba nti agwonoonya yafwa dda. N'agamba muntu ali mu ntaana we bamuziika, n'agenda mu limbo, n'atuuka ku ntaana ey'omusajja eyali ow'ekitiibwa eyali omulamuzi. Omusajja ono abuuza omusimi w'entaana n'amugamba nti ataani ono gwe bamuliraanyisa, ne bamugamba nti omukazi oyo yali mulalu ng'asula ku kkubo alya kasasiro. N'agamba nti ne bamuliraanyisa omusajja ow'ekitiibwa, n'amugamba nti ye eyembeera y'entaana, omulangira bamuliraanyisa omukopi, omugagga bw'aba afudde ebyobugagga biba biweddewo bamuliraanyisa omusajja omunaku. N'amugamba nti kati ono kabaka, ono omukulembeze, ono omulamuzi baalinga
n'okumulaba omala kukola application aliko abamukuuma n'essaawa eno bamuteeka mu ttaka. Teriiko muntu yenna amukuuma, takyayina musirikale, takyayina amulabirira. Y'ensonga lwaki bamuliraanyisa omukazi eyali omulalu bonna baliwamu. Kitegeeza ki? Nti mu kufa tulinamu ekyokuyiga. Allah subhanahu wa ta'ala yatussa kuno ku nsi naye ffenna twenkana. Nga bwe yatugamba nti inna akramakum inda Allahi atqakum, omuntu asinga munne valiyo y'oyo atya Allah subhanahu wa ta'ala. Ne bwe tuyingira mu ttaka, omunaku oliyingira, omugagga aliyingira, omufuzi aliyingira, ow'ekitiibwa aliyingira, omukopi aliyingira, omuto aliyingira, omukulu aliyingira, omusajja aliyingira, omukazi aliyingira. Inna akramakum inda Allahi atqakum, atusinga ekitiibwa mu maaso ga Allah y'oyo aba asukkulumye mu banne okukola emirimu egya Allah gye yalagira, okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okola ebirungi n'obeera nga weemunaakuviira okwesiima ng'otuuse mu ntaana, okwesiima oluvannyuma lw'okuva mu ntaana ng'oyimiridde mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda bange bannyinaze, ffenna tuweweeyo okugondera amateeka ga Allah, ffenna tuweweeyo okwekolera nga tukyali balamu tusobole okufuna emirembe egy'omu ntaana. Kubanga nga bwenakugamba nti mu ntaana mulimu emitendera, waliwo abagenda okubonerezamu mu ntaana, waliwo abatagenda kubonerezamu ntaana, waliwo abagenda okubalibwa mu ntaana, waliwo abatagenda kubalibwa mu ntaana, waliwo abagenda okubuuzibwa nga batuuse mu ntaana, waliwo abatabuuzibwa mu ntaana. Inshallah tujja kubatuukako mu maaso biidhinillah subhanahu wataala nga atuwadde obusobozi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.